Nalumu watayombye watenda na wakonyi okuyomba. Banange sizanga musango ayokya luyira. Abaganda balugera balutuusa nti okudde wamwe sibulamu embwa ennasiri egye kutukira olukuku. Osanga omukulu amalawo n'otosanga muto wa leero. Omukulu bw'atereka ate ye omuto atereka liiso. Bassebo ne bannyabo kyajja kusaanya yeerabira oluguzi. Naye era nabagamba nti gaabasaanya ndaba amayengo g'ennyanja asaasobola kudduukirira. Omuwabutwa alina emmere yeetabula gwatta. Omuwabutwa yabeera wakyejo kubanga ekiwanga ky'omuntu akiyita ngoma, amagumba agayita ndege, essanja aliyita mbugo, ate muntu ng'omwayagala okkuba endiri. Endwadde weebeera ya kibiribiri tolangirira nti ddogo, ate n'endwadde eteekutte tekwepunguzisanga mwami wo. Gwakalwala akayuteyute ate owoloma nti liri n'eno linzita, kati nnaako kabeera kayigiikiriza akasuza ow'empugu ematanga. Nze Kanoonya Juma omulangira ow'e Bukerekere, bassebo ne bannyabo nzize okubatabaala kubanga omunafu atabaala mulima. Njagala okubategeeza mmwe mwenna abeetaaga okuyiga olulimi Oluganda, ebyafaayo, obuwangwa n'ennono ezaffe ez'Abaganda, muyita ku namba yange ya WhatsApp eri 0256 751 679. Oba muyinza n'okuyita ku namba yange ya MTN eri 0256 788 2228. Emboozi n'egwa makerenda, kubanga Abaganda bagamba nti emboozi eyaffe teyagwa makerenda nga n'obugenyi bwali bwa kibanduko. Ntuuse n'olugero oluwanvu. Waliwo engero ensonge n'engero empanvu. Engero empanvu z'ezo bajjajjaffe ze baagereesangako nti awo olwatuuka olwatuuka, era nange lwe mbaleetedde. Awo olwatuuka olwatuuka nga wabaawo omusajja. Omusajja ng'awasa mukyala we amutwala ewaka. Wabula ewaabwe w'omukyala waliyo ekintu ekitaali kya bulijjo. Waliyo omuti. Omuti ogwo Abaganda baguyita omugwanyenje. Naye omuti ogwo omugwanyenje gwalinga gwafutuuka ng'ekiseera nga gukookolima ng'enkoko. Kati ekyo kyali kyama ky'ewaabwe w'omukyala. Omwami kye yali talina kumanya. Omukazi bwato bwe yagenda mu ddya, baali n'ebbaawe mukwano omungi. Olw'okuba nti baali mukwano omungi, ng'amugamba bazze wange kankubuulire ku kyama. Ewaffe eyo gye wanjijja waliyo omuti ogukookolima ng'enkoko. Yiyi, omusajja ng'agamba kijja kitya okubeera nti ate ewammwe waliyo omuti ogukookolima ng'enkoko? Kaakati omusajja ne yeewuunya n'agamba tekiriiwo, enkoko yeekookolima, omuti tegusobola kukola ki? Kukookolima ng'enkoko. Omukyala ng'akkaatiriza ng'agamba omusajja nti ffe ewaffe gyeguli omuti ogwo mugwannyenje, naye gukola ki? Gukookolima ng'enkoko. Kaakati omukazi n'agamba bbaawe nti w'olituukayo n'otosanga muti ogukookolima ng'enkoko, ontemangako omutwe. Munnange weebatyo baakola ki? Baatindigga. Omusajja bwakyo olunaku lumu n'agamba omukazi nti ntwalandabe ku muti ogukookolima ng'enkoko. Mwana wattu, baatindigga okuva mu maka g'omusajja, yogayoga agende ku bukoji yawasa omukazi alabe ku muti ogukookolima ng'enkoko. Kaakati batuuka awo, omukazi yagenda ng'ayimba akayimba akagamba nti twawakana neebaze mugwannyenje, waffe waaliyo omuti omugwannyenje, omuti gukookolima ng'enkoko omugwannyenje. Wabula we batuuka ku muti gukookolima ng'enkoko tegwakookolima. Omusajja n'asunguwala n'agamba lwaki mukazi gwo nnimbye kati nga gugaanye okookolima? Olw'okuba nti omukazi yali yeerayirira ewabbaawe nti senga omuti guligaana okookolima bamutemangako omutwe. Omusajja atemako omukazi w'omutwe. Oluvannyuma lw'omutemako omutwe, omuti ne gukookolima ng'omutwe gumaze okutemwako. Kyakuyiga ki ekiri mu lugero olwo oluwanvu? Abakyala temwogeranga ebyama ebiri ewammwe eno gye mwafumbirwa. Ekyo mu buwangwa bw'Abaganda baakikaatirizanga nnyo omwana omuwala yenna agenda okufumbirwa, nga bamugamba toyogeranga ebyama bye walabanga ewammwe. Kati omukazi yajja n'ayogera
nti ewabo waliyo omuti ogukookolima ng'enkoko ne gumufiirako okufa omuti okugaana okookolima nga bba waagutuuseeko. N'olw'ensonga eyo twegendereze n'Omuganda w'agambira nti kye nalaba ewannyo sikitenda mu ddya. Ky'olaba ewammwe tokyogeranga mu ddya. Ate buli w'oli asanguza ebyama by'ewammwe gw'omukazi eri eyo ewa bbaawo gye wafumbirwa era we mulitabuka byali kulangira kuba ali baabitegedde. Lowooza temulina nsobi lwaki mumpita omusomesa ow'ekyasa olw'ebintu ebifaananako bwe bityo. Nkandudde, bazzukulu nkandudde.